Akakiiko akavunaanyizibwa ku byokuna mu kibiina ki National Unity Platform nakulwa eggulo kafulumizza olukalala lw'abantu abagenda okukwata ekibiina ku kaadi mu kalulu ka bonna aka 2021 mu bitundu bya Buganda. Abamu ku bannakibiina kino abaasiddwa batuuse n'okwoza ku munye Ssaakabandi okulangira nga batakkiriziganya n'ebyo ebyalangiriddwa akakiiko k'ebyokulonda olunaku lw'eggulo. Okubeera ng'ateekawo ebintu ebinyigiriza abantu naye nga tefisobola kulwanyisa demokulasi ali mu kibiina. Olunaku olwaleero abantu bangi bali balina essuubi mu NUP era nga balina essuubi mu People Power. Naye ku bivyo ebigenda maaso olunaku olwaleero simanyi oba ddala nengeri zasobola okujambala olw'ebintu byonna ebigenda maaso. Ku kifo kya Woman Member of Parliament, unfortunately, sisaagifunye. But ekyo tekijjawo kirooto kyange eky'okuba nti nno njagala okubeera omubaka oba omukiise nga nkiikirira abantu naddala abatasobola kweyogerera nakwerwanirira nga bwe mbadde mbikola mu programu yange eri ku TV. Vetting ebadde okujja ku twabagamba twagala obubonero obuvudde mu vetting tubumanye n'okutuuka olwaleero tetubumanyanga. It cannot remain a secret. Ku kitebe ky'ekibiina kya NUP ekisangibwa e Lubaga, abawagizi ba Namayengoliana abadde ayagala okwesimbawo ku kifo ky'omubaka omukyala wa Mukono ku kaadi ya NUP bavudde mu mbeera ne batandika okwogerera akakiiko k'ebyokulonda amafuukuule olw'okulya enguzi ne balemesa omuntu waabwe okufuna kaadi y'ekibiina kino. Nina Mayenge yasuiddwa mu kusunsula kw'omubaka omukyala Mukono ekifo ekyaweereddwa Betty Nambooze Bakireke atuuse n'okukaba ne yeewuunya obutali bwenkanya obuli mu kibiina kino. Ekyamazima tubaddewo fairness and justice nti ba candidates bangi abadde qualified okubeera ba flag bearers tebasobodde okubeera ba flag bearers olw'okuba emivuyo egimu egyabaddemu. Ono agamba nti obutali bwenkanya obwayolusiddwa tasuubirwa nti ekibiina kya NUP kiyinza okutwala obuyinza kubanga tebayinza kufuga ggwanga nga ne mu kibiina temuli demokulasiya. Njagala okumya abantu b'e Mukono nti nze wendi era ngenda kwesimbawo nga kandidati waabwe. Okubeera ne umbrella si kifuula kandidati w'amaanyi naye watufunye umbrella oba tuli bakandidati balina flag tugenda kwesimbawo tena tugenda kuwangula akalulu kano. Samuel Walter Lubega Mukaku nga ne kaadi y'ekibiina kino yamumiddwa yeemulugunyiza ku ebyafulumiziddwa kubanga ekifo mwabadde esimbye agamba nti yabadde asingako obumanyirivu bwogeraganya n'abalala. Naye ne gwe balonze ku ekyo simanyi credentials ze ku ekyo ne batubuuza tracker record yo mu byobufuzi bya Uganda eri ki. Nze byange mbijja mu nkoba z'amagwe mu Uganda Young Democrats 27 years of this struggle. Ono ne bannakibiina abalala basuiddwa balangidde nakati bwe boolekedde eri abalonzi okusalawo ani gwe baagala mu kalulu ka bonna kubanga tebayinza kukkiriza butali bwenkanya obweyolese mu kusunsula bannakibiina. Kyokka ssaabawandiisi w'ekibiina kino David Lewis Rubongoya awakanyiza ebyogerwa bannakibiina abatasobodde kuyitamu mu kasengejja era n'ategeeza nga buli kimu ekyakoleddwa bwe kyakoleddwa mu mazima n'obwenkanya. Kati ffe tulina criteria gye tugoberera. Criteria eyo abantu bajja mu vetting. Vetting committee yali ewa 50% of the marks. Then in the team yaffe yagenda ku ground nayo ngewa 50% of the marks. Bwe tuzifuna ne tuzigata ne tukompeyaringa toto oli jafunye gye tutambula naye. Ku bifo ebitannaba kulangirwamu bantu abanaakwata ekibiina kino bendera Lubongo yategeeza nga bazzeemu okutunuulira amaanyi g'abantu abatannaba kusunsula balabaani gwe bagenda okukwasa kaadi y'ekibiina kino era obudde bonna bajja kuba balangirira. In a process maybe of all yao to jiddemu with another eye then to comparing ebyombi ebyavaayo nga bwe guli nti amaziga gente essanyu ly'amalembo abamu ku bawangudde batandikidde okujaganya olw'okufuna kaadi y'ekibiina kino. Bano era baseba nabo abatasobola kuyita mu kasenge gy'okukolera awamu n'abawangudde basobole okuzimba ekibiina kyabwe. Okwolesa demokulasiya bw'alina okubeera tulina okubeera ekyokulabirako ekyokulabirako si kwe kwetaba obwetabi mu lwokaano wabula ne mu pate yo mwennyininnyini demokulasi ya mwatandikira. So eyawanguddwa n'eyawangudde tusobole okutambula. Obuwanguzi obusooka tubufunye kacwagala kugenda kulaga munnaffe yalinyeyo amagye oba okakuzayo ttiimu yaffe mu supa era nina okikola kuba ebintwala mu paramenti ekyokubiri n'okumakinga sure nti bannakiira mbazimbira essomero tebabalima te mupita sente gyezirikofu noba ofunye miliyoni 3 oba 4 kwatako 10. Joseph Muyingo, Delta TV, Masokolomu.